Mbalamusizaako mwenna Banatula tusome. Amannya nze Nansiwa Elizabeth nga neddira mpologoma akabbirongo. Ngambiira mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Essingo. Ntwala omukisa guno okwebaza abo bonna abalabi era abawuliriza abalungi abatula tusome, n'okwebaza abo bonna abalikinga vidiyo zaffe wano ku TikTok, Facebook ne YouTube. Nga tuweza omwaka bukyanga tutandika okusoma obutabo wano ku TikTok. Ntwala omukisa guno okwebaza omwami Kigundu Jeremiah amanyiddwa nga munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde. Tukwebaza ssebo omulimu ogwo, tukwebaza olw'empeerezaayo yadde nga tuyita mu buwonvu n'obuko, naye tukwebaza obudde buweerekereza n'ogamba nti leero ninayo akatabo sisobola kuusa, ninayo abantu bange abanniize. Ssebo taata tukwebaza, weebale nnyo, weebalire ddala. Ne neebaza abo bonna abeerekereza obudde bwammwe ne mugamba leero nina okutuula ne nninda akatabo, nina otuula ne nninda musomesa, nammwe mbeebaza. Nga tuweza omwaka, nsaba neebaza omukyala Niita Munnakyaggwe eyeewaayo okwetikka omulimu gwange w'esitali, n'agamba nti yadde ono taliiwo naye kantwale mu maaso omulimu. Nnyabo nkwebaza, nkwebaliza ennyo ddala. Na joininga Tula Tusome ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokutaano 2023. Lwali lunaku lwakuna. Scrollinga ku TikTok bwe nasanga live ng'omuntu agituddeko yekka ng'eriko Tula Tusome, nange nentuula nenzikalira. So akatabo ke twatandika nako kaali kayitibwa Zinunula Omunaku. Bwe twatula ku live eyo ke katabo akasooka. Ebintu bye nfuniddemu mu Tula Tusome bingi. Njize nti okuyiga tekuggwaayo, era eŋŋanda tegubeera musaayi, kubanga bintu bingi bitusobola okweyamba ffe nga Bannatula Tusome ate era ne tubifunamu. So n'olwekyo mbeebaza mwenna abasobodde okubeerawo okuva mu 2023 nga tutandika okusoma obutabo wano ku TikTok mpaka nakati nga mukyatambula naffe. Siyina bigambo bingi bya kwogera, naye nga kyemuba mumanya mwabatula wano ku live za TikTok eza Tula Tusome mwabasinga ba mikwano. Simanyi mmenyaani ndekaani, naye nga mbaagala nnyo mwenna Bannatula Tusome, mbaagala nnyo. Omukama abankuumire. Nsigadde nze Nansiwa Elizabeth Omumbejja, Ssaabasajja Kabaka wangaale.